tumanjali bino bya density tubadete tumanja afande munange tusonyiwe tubadete tumanjali mutabani wafe tumunonyeza ne tugende eri ku Kanani ne batugamba ali ruddawa ne tugamba nti president omwana wafe soko muwe tetwagala wano Dennis to wakabi mbeerachi mani mbeerachi ogamba otya wetuli ebyokulya binaita wao ebyokulya binaita wa wetuli mwana wetuli tukulimu nyo wetuli manyi soko testinge ku byokulya soko testinge ku sizingira wa afane tuli wana soko testing omugati soko muwe ku soda anyweka alu soda alu soko za ku soda wa Dennis tebadja tukiriza mu muwanga tani sanukula amaleo kuliyako Dennis wakabi defragaraiza ever people power tulina ye mapo media nga bulijo ya soko afando labye bwanywedde ko tongo yongere ko nyweko lwaki tonywa ko soko nyweko kuchichupa wano soko nyweko kuchichupa enyonda te kuluma mwana wange a mchinywere ko wa soko achinywere ka uchikendere soko omugati gunyige ate gugena mu rubuto eyo kulya Denisito wakabi defragaraiza tugambe tusoseyo ne batukweka ne bagamba ali ruddaw ne tuga tujja kujja tumunonyeko akasanikira kasoda sokanywere kawo ene tuka yomunda ene yingira mwao aya awe yingide chakai soko nyeko ya Chechigena ma. Bainzo kujao. Nenga mwetuli. Mwetuli tujja kuberamu. Abana abajja tuyinza okujawa. Mukoti oba mukukomera kukuli. Bagenda kuno nechiro. Tujja kufuna. Wetuli wonna. Newe bakutwala kati tukuzudde wano. Wovao nobula tubanja wano. The Fragaraiza, the Dennis City. Ayayayaya. Kati tubenda kujayo bali bana. Bamaze okungubira bananga ali ku mapu media abana abali bavuga emmotoka eri beta agaba beyimirira bankubidde kati ali okumpi essaawa zino ng'osobola ogenda kukira police station genda yo weyimirira abaana babiri babeetaaga kati mubeeyimirire kati abaana abali bavuga emmotoka eri eya bulaaka mugende mubeeyimirire babeetaaga kati okubeeyimirirawo abaana abali bavuga emmotoka eri gye mumanyi mugende mubeeyimirire kati ampulire essaawa zino naffe tuva wala naye ekyo kye baŋŋambye babe tage sawa zino wabewa abagenda ababe yimirira ene wano awulira map media esawa zino abana bebasi babali abali bavuga eri emotoka ya bulu baba gambye betaga abantu ababe yimirira kati mubanone yoko police bo bali kuchira police post bali kuchira police station bali abana ababiri so mwebereremu omuntu yenasobola awulide dobozi ku map media duka mangu ogende we yimirira abana abo Neva Zavana Uganda Bonabona or Kuva Udant Density Aquati Dwa Mutuf never saw Nevan Bera Mombera Aquati Jacabi Nyonyo Kansanadu Wazari Papu Wakai Flagraiser NUP People Power and Mukwate Na ye Chivinyo Kwanga Mukwati Name Masala over Nayuka and Mugaka Munwani, the Munwani, they were Devin Tukako, but then before I walk by Devanque, Savasuka, Janavagamba City, one government in Nunarin, never say. Ngati echo na sura seva se na yeye sana nafuna kutro katiba na kwa kendo kujia kwa mnyo tatu la mtu kujia lavure echo na siri kwa so wana Uganda mwe bali kumbelirawo chenzo baga mwe bali kumbelirawo ya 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 Mane mutsikire Dennis tajayogera. Mane oseyo muchala aliyo akabinyo kubabe dambeyo na mpereza kwano kudigobe katini nyonge njale nsaze ku bakali bage tvanga sala. Nda ba kudigobe. Ne madam boss cha akabinyo nyonyo. Ne bana yuka ndamwe bale.
abasirikale bonna si babi abasirikale bonna batwagalira baagala enkyukakyuka naye era tebasobola kwogera okyegeranga nga muli mu mutima kikola ki kibeeramu yensonga ki ndiwaneeno nti kale ti ab'emitima emibi batuleeta waneeno naye nga nsuubira bannayuganda kyekimu mwebale nnyo kumbeerawo bambi kyakabi nnyo naye nga musabire labe ng'ekyavaayo enkya tusuubira enkya kubanga baŋŋambye nkubuuze tewakubwa baatukubira eri naye nga tebaatukuba baabakubira eri giri gyali mizibu nali kutaddeko kamera nga neŋŋamba akaana kattu ka first born kange ne bagiyuzayuza yonna ekyanyamba munda nalinamu engoye bagiyuzayuza byonna byonna ne babisuula eri era baabitutte jjo baabizigyemu waneno nga bakubira naye wano ekyokulya osobola okufuna nenda kube kamalo n'okubeereramu wano ekitwalo lwaki tobeera nakyo osobole okugula kiriwo ekitwalo onoonya sente omwana wattu otyo kamuwe zino otyo awo kikoze bulungi kankuwe zino kubanga tetumanyi bw'ova wano wodda nezo zibeeremu tetumanyi gye tuyinza kudda nezo zibeeremu zikubeeremu mbeeremu olunaku lw'enkya labe ngambe eno kuba eno wannyogo galinange basula mmaiti eno gyendi ndiyo bwomu abaana bagambye bakwagalanya amannya mangi nnyo wano kale tweyanziza nnyo afande tweyanziza denisite big up be strong we shall be there for you every time already NUP everywhere man tweyanziza tweyanzige ya batugambye embeera bwetyo bweri nebwe baba bayetaaga abantu kikumi okweyimirira nansono ID weziri kale mani ekyo kye nabasuubiza ku map media nabasuubiza nti denisite nja mutuukako ate byenjogera biba byebyo oba neeno bankoze business simanya nti mwaŋŋambye nti nkola business kati oba neeno business onalebutubi bagambeomsajja owenga yumama zaala wankima enkya tuwebereremu okulaba nga tujjayo omwana waffe denisite mukomera tumweyimirire tubeereyo ekasangati yagenda okuba ku kooti si ekyo tuyita n'abantu abeyimirira abaana bali ababiri mwenna abeyimirira abaana bali ababiri abali ekasangati saawa eno bali kira police kira police station mujje kati saawa eno baagala bantu babiri abalina ID onjagala emotoka abantu baffe jetugenda nnyo baganda baffe erikira baade bavuga motoka ya denisite mukama bakumi mbere bulungi nnyo erikira mwonge joram mp to be bachi ndio erikira omwana batuyise naye tugenda kikolako emotoka tugenda gijjayo gweomuntu gwe tusooka okusiga okulwayo nemotoka tugijjeyo nga bwe mumulengera abantu mwenna mujekasanga ti ate ne banaffe abali ekira banange mugende mubeeyimirire banange bakama baffe muleke okutunula butunuzi ng'abalwanyi ensonga zituukako ne muzitunuulira butunuulizi zote tugenda kuzeekolakoffe katukole ebirala mwena mwe mubeeko bye mukola banange mukama waffe robert kyagulanyi sentamu abasajja bo bewalonda awo kale tugende kwagalani big up abaana bali kuno babaita gundi banange gundi zonna alex kwagala mapo media we love you papa nammwe mbaagala nnyo kasa mukole ebyakyagulanyi ebyadda nange nja babeereramu kasita okola ebitali byakyagulanyi sijja kkubeereramu gwe kasita obeeranga denisite n'okola ebyakyagulanyi ebya situlago nja kkubeereramu tuva gye tuva ne mbagamba nti essaawa z'abalwanyi ebyo oba neeno bizinesi baŋŋamba mu map media tukola bizinesi na wano tuva kusonda kati aboogera bizinesi tubakole tutya bagambe nti abalabidde ku map media abalala akola omulamu atalina kyasaba tayagala sente akolerera sente ayagala nkyukakyuka exactly kama bakumi mbeere bulungi nnyo denisitali safe tumuwaddekako okulya enkya tugenda tegeka tegeka kyonna kyosobola okuba nakyo nanga muntu beera nayo ebbaluwa yero si beera nayo
kubanga encha tugenda kweyimirira Dennis Site Kasanga tebayinza omuleta mu koti ate nawe wenanga sinavako abaana abaana abalala mwenna mwenna ngosobola ngoli kumpi Miss Update I think ompulira nzizemu nekubira nga maze okufuna amawulire nzizemu nekubira nga afunya amawulire nti betaaga betaaga abaana okweyimirira abaana bali abalala bali bavuga emmotoka eri eya bulaka betaaga abantu ababeyimirira naye babadde babuze enkuba ndoza bawedde bankubira nga simuteriiko naye mudduke eyo abasobola okugenda okweyimirira omwana oyo omukama abakume wish abibaka katulumbe kuzoganya Kyagulanyi fo president tulumbye kale ne bwe muva ku simu ekyo si kye mubadde mwagala Dennis Site muzudde tobajjako ojjakubajjako sio balina osigala nga webali simu baluwa bajja kusigalako naye kati tetwagala balaga wawe tukyama bayinza kakati njagala sokozoka kuvaako ngenda kulaga akapande Dennis Site w'okyamira bw'oba okutte kugayaza loodi w'ogenda omusanga bapulaninga omugjawo naye bayinza obutamugjaawo tomanya nkola za polisi ngenda kulaga akapande ngenda kulaga akapande gwe bw'oba ova e Kampala kana akapande bw'okalaba kaliwo akanene otyoka kano akapande kano okalaba bw'oba ova e Kampala akapande kaako bw'oba ova e Kampala keeko Nakwero Community Police Kasangati Police Division P.O.R. Box n'ennamba yeeyo enamba ya polisi 07 16 16 2149 w'okyamira waliwo ka petrol station bakayita linnya ki eryo aka petrol station keko naye nga waliwo n'ekifaananyi eky'omusajja oyo waliwo n'ekifaananyi eky'omusajja oyo w'okyamira nze nsoma kyapula awa pawa kakati esaawa zino tulumbe tugende kira.